It is the final channel, be in the know. Olutalo wakati waba yimbi. Manga, mbe olutalo wakati waba yimbi. Olutalo wakati waba yimbi. Abagende wa omukuru General Salim Saleh, coordinator Wealth Creation. Bibina byo na uma ne kamilioni. Kamilioni mpozi yeye bajita ni Superstars Association. Association ni chechigambe chitegezo kufune sente mu Uganda enaku zino. So kamilioni na yeye akola association ye. Na beranga pako lwalero bachali guru. Alinda appointment kuberanga ayogera muno omukuru akasente kagwa obate kagwa. Walwa chifananye chafulumanga kamilioni asinkanye General Salim Saleh. Onako lwajjo nakuwadde entapta ya bebe kuru. Kuchiwandiko Bobi Wine chiawandika. Nga gamba bayimbi temubanga nkoko. Jeba manyaki ebyoya ate nebajiwa kasoli. Neddanga erira kubigere byoya jitulugunya. Bebe kuru ye natulete na kamane ekonome. Simanyi buli omowe dangamba zanero tewate gede kamane ekonome. Nengamba oluzungure na wade site gede ruwa wade ruzivu nyo. Kubanze manyi buli muna Uganda esaa weno. Oba buli muntu aina ka business ke yali akozeeko mu Uganda aba already yayingira money economy kubate wachi aliwo business ya butter trade mu Uganda okujjako nga bebe kulu yali atugamba nti abayimbi bayimbanga ne tubawa omwenge oba oli naimba kamilioni nakube nongo bulungi nnyo ne tumala ne mukaka kamilioni oyimbye nnyo katukuwe mmere na ye bana abayimbi baddewo emyaka mingi nga tubasasula sente mubivuru nkumitano mutwalo obulango abadde bakuba it means already babadde money economy just in the satagede bebe kulu kya badategeza naye kale eyo katuveyo amayo kanu kakutusibwa ko Dreamline Pictures 256 bakafuruwo kuba ebifananyi wamuneke Garden Grove College Buddo esomereryo erya secondary ke Garden Grove College Buddo senga okusoma kuddamu wa S1 tukirira esomereryo obelabenga ekintu kigenda maaso bulungi. Olutalo oluli wakati ku social media, lutalo oluli wakati wa Dr. Jose Kamilioni obaba wagizibe naba wagiziba Jacobo Omutuze. Jacobo ono simupya nyo muntalo dala wekituka kuwa opinionize. Yaba nendowooza ye being that is a radio personality era alinga the final channel aba nendowooza ye ng'omuntu. Yagambye kiswaza nyo omuyimbi abadde ku ntikko okumala emyaka abiri nga Jose Kamilioni okubeeranga kati yakulembeddemu okusabiriza ku buyambi. Kituufu loko dauni ebaddewo tugenda myaka ebiri nga abayimbi tebakola. Naye Kamilioni siye mutuufu okubanga kati yavunama okufuna ku buyambi. Oho kitegeera nti abadde ne kapito y'erinnya lye. Abadde ne capital ya celebrity status for 20 years plus. Esaa weno yandibadde nga abasajja bajofule lutaaya. Yandibadde ngumu n'abasajja abali nabyo beekoledde. Musically, economically, socially, buli kimu kamilioni. Status jyalimu siye kamilioni yandisabye. Kamilioni erinnya kamilioni gagga nnyo. Woyogere rinya kamilioni okulisa nga eggulu nga livu namyenge nkoko etali nabyoya nga lisabiriza lwaki kamilioni myaka abiri emabega abadde superstar nga senyiga omukambwe tannajja banaye omuyimbi ene yali akubye ku hit sente omuyimbi zakola mu kiro omukozi wa government tazikola mwezi kamilioni omwagala mu kirabu yo obukadde butaano. Omukozi wa government gwe basasula obukadde obutaano ku mwezi abadde director wa amaanyi nnyo era bamuwa ne motoka abakozi ba government babawa mitwala ataano kinaana nsanvu awo omwezi naye omuyimbi asabula hiti naimba mu bala bbiri ku lunaku lumu nanyuka n'obukadde 12 kitegeeza omuyimbi ng'okubye hiti n'obeera ku topu ng'awa n'abasajja be babadde osobola okubeera n'ennyumba z'abapangisa mu buli district kisoboka osobola okubeera ne rediyo eyiyo kisoboka
osobola okubeera ne TV nga iyo kisoboka. Kubanga waliwo ababikoze nga olaba Diamond Platinum mu myaka etaano Tanzania agifukamizza. Kati kamilioni abadde sita okusinga kaawo. Kampuni zino zinazo zigenda okujja. Bobi Wine obugagga yabujja kabiriiti. Kampuni ye MTN kutunda kabiriiti just akasimu ako. Bino byonna ebintu bibadde bikolebwa nga amannya ge balowoozaako gali asatu. Naye ng'erinnya erikulembera tukkirize lyali erinnya kamilioni. Nga ddiiru kamilioni amala gigoba n'eryokegwake wa Bobi Wine oba wa Bebekulu. Naye nga yagikkiriza kyali nga kizibu nnyo ddiiru eyo okugwirako bano abasajja. Naye olaba ng'essaawa eno omuntu eyali akulembedde yali emabega. Wabeerawo ekikyamu. Jacob omutuuze avudde n'agamba nti kamilioni w'anaaba wa mukisa nnyo n'afuna kasente ewasali musale akakozese okutegekera obukadde bwe. Kituufu wakati wano kamilioni alina okuba ayingiddaana. Alina okuba ayingiddaana. Bonna abali awo balingizaana. Bobi Wine ayinza oba 39 awo we batyo balingizaana. Kamiri Bebekulu balingizaana. Kitegeeza emyaka egy'obukadde era babeera batandise the other last half of their life. Half omanyi obulamu tubeeramu mu halves. Tubeeramu halves nti 10 to 20. Eyo ye half y'esooka. Otandika 25 okudde eri paka awo mu 35 oba oli awo wakati oba okyakubye mu kundoba oba okula. Kasita oyingiraana otandika akawungeziko era ku mirimu bagamba anaaretayalinga ddi waweza ata anaawummule. Balabira ddala oba okoze buli ky'olina okukola. Kati abasajja bano anaabagalingiza. Anaabagalingiza. Kitegeeza bw'oba olingiza emyaka 40 ogenda kutandika haafu eri ey'okuwummula. Kuba mu Uganda kasitoweza emyaka 45 batandika okusuubiriza okufa. Batandika okusuubiriza okufa. Life expectancy yaawo weetera okubeera awo 45 era agamba ayingidde 5. 5 nno musajja akuliridde ddala. Ngezezza 5. 6. Akuze 7. Awangadde. Batandika okulabanga oli mu zi bonus. Batandika okulabanga oli mu bonus awo. Ohingira ekinaana ne bagamba musajja n'abadde akulidde ddala bange. Katonda amukuumye. Kati kamilioni balingizaana batandise balingiza ekyana 5 ndowooza. Batandise okulaba akasozi nti wali 45 ejja. Kamilioni ayinza okuba ali awo 40 simanyi myaka gyabwe bulungi. 40, 42, 40 awo we batyo Bebekulu. Batandise okulaba kali akapande akawero ka mutu 45 babeera bakatunuulira awo. Kitegeeza omusajja atunuulira akapande ako tayinza kubanga yeeyeyanga w'olaba aganaga kalifa. Ate teriiyo kiswaza ng'omusajja omukulu okukaayana ennyo. Omusajja omukulu okaayana ennyo. Amanyi nga bagamba naye omusajja oyo lwaki akaayana mbw'ayagala buyambi. Omanyi w'okula n'oba tofunye emmere ku mukolo bagamba waayi abaana babeeri beesindikira emmere. Gamba wai, bana agamba ate nero ya wadatia. Njala kenume, njia kuyunga wonga nzizeka. Owa mugumu. Oba njia kuwenda wanzira yon njia kwegulida wali omu chomo eruka. Yato inza kuwanira mere oba nyama. Ni huo olaba musajjo mukulu murumbe. Nga jeye misuwa kumutwe atuyana. Alwana. Omanyo musajjo yeye neye katali burunji. Kati olaba kamilioni. Nga ajeye misuwa kumutwe. Alwanira akasente ate nga tulabye overtime teri afunye kasente ako ne kamala era bakakuwa kalinga akanabbanja akakola ennaku 3 kyokka nga ate bakafuna kanji oba kalimu kisirani oba kalimu ki akasente akava mu government eyo simanyi nze ndabye ku bantu abakafunye obulamu bwabwe butera kukyukamu omwezi gumu ne baddamu ne bagurasinga waliwo sente zoyinza okufuna. Na hiyo banga sirikebi kolimo.
wanga siriko bizibu chi kati na abantu abafuna sente okuva mu government ye ezisinga obakuwa na Uganda abasinga baba bakaba kugenda okulira gundi yafunye nagule motoka nagule taka nagula eba ate kati yazemu akaba ate abamunyivu nyo aba yakala bamuwe nyingi kati Jacobo wano yaviri deyo na agamba bayimbi bano bamala obudde bungi nyo mukuono n'ensimbi zaabwe mbakazi mvuli district ya ina mu kazi mu mwenge lifestyle etali development nakam teba investinga sente mu bintu birala katugambe oli musomesa wo musomesa nofuna akasente kiba kyabakulu nyo kuzimba ye nyumba za abapangisa ngoli musomesa nozimba ye za abapangisa nokola yedduka lya adiweya noberanga sente ozikyusa ensobi eyaberawo ndi omuyimbi buli lwafuna sente neno okuyimba kuno kulabika kulimu omuzimu buli lwafuna sente ate ngozikwata ozizaamu nze nalina omuze kangu bagambe gwali gwa kusiba kapapula nga asiba kapapula bannaye naye nga wenfune kumi ate nzizaayo omunaana mbu nfune nyingi ate ezo ne bazikuba nezikimane zeno kye nazuula wofuna sente mu kintu si kirungi kuzizaayo ziyise walala nao wakole ndala kati abayimbi kirayike kibabonyabonya kwali kufuna sente nga atewe baziza mu ndongo kubamba milioni yendo nga ajituwa tukulide ku ndongo ya kamilioni paka kati tukyazina ndongo ya kamilioni na ye ndongo eyo nga tumaze okugizina nga tumaze okuzina ndongo twebuuza ko nti omusajja ndongo ena ajikoza atya watu musawa usabibu pia chinziko okubanga sente zonna bwe yazifunanga mu ndongo nga bwazizaamu nate kamilioni era siye musajja omwavu nabye ku motoka ze ezebbeeyi nabye ku mayumba ge nete tumanyi bibye kwaliwo nga danira virazi bazogerako twawulirako ebbaala twawulirako kamilioni tv biriwa yene sawa jetwandi konfaminze nti ddala ebintu bibino kwebiri ebintu nga tetubiraba Jacobo mutuzawo wa wadde ensonga ze n'agamba kamilion ku myaka gyoberedde ku top wandibadde sawa eno ina record label wandibadde sawa eno olina ekibiina ekiyamba bakateyamba because erinnyo olirina olina buli kimu gwe wandibadde oyamba naye kiswaza nnyo okubeera nga ate kati gwe yandibadde ayamba ate oyagala buyambi jukira omukulu ono yesimbawo ku bwa Lord Mayor oba akasente mwe kagendera naye sisuubira nti kagenda amukuba kampeyini ezaali scientific ezaali z'amaanyi nnyo naye gwe mpa endowoozayo ku ki ddala abayimbi ababadde tetunawulirako musajja wa firigo bandi nga azze mbunno bannaayenze tetunawulirako ku basajja abalinanga ndere senta we batyo abasajja abakoledde ddala mu music waabwe kitegeeza bo balina kye baakola bano abaffe basita kye bataakola oba ggwe okirowoozaako ki nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluba okkuba ebifaananyi wamu ne Ke Garden Grove College Buddo essomero eryo lirowoozeeko nnyo gwali mwesi 1 kasita bajjawo omuggalo ne bagamba tugenda kuddamu okusoma sooka olowooze ku ssomero eryo ninze ndowoozayo ku ki gwe ky'olowooza Jacobo Mutuuze yayiseewo oba kamilioni ye yakisusiza It is the final channel being the no, I'm out. No.